Bebe kuru ya chigudeko hanti oluva nyumara Bobi Wine okuba otu walieri elanda ni najuza abantu bonna. Munange omukulu Bobi Wine yavuddeyo atena kula posti ngalaga alimudua lido alibobi nyubyo. Na nebisinga kawo ngena bambi kutusa kumasao hate ye mama wa pressure. We ahoralero tumuzude holutalo kutiki toko vyo na ngena bambi kutusa kumasao Rama Wonders anti yeta wone kabyo na mbi. Nina ni apto bose wali masa obyo nange na bambi kutusako. Nenga sinaba kuongira yo mbade mkusebaka video kano kampele like. Atika subulo kubanga keyongira yo. Heranga kubaza guwe no mlunje subscribinga kusarash media. Ntidalingi wakula chama nyinyo dara. Heranga na abete na kusubscribinga mkwano. Berangu subscribinga kona kunotification bela yetu beninga bugide teka yo mkwano guwasuka okulifuna. Ngawe nkugambia muntandi kwanti. Oluvanyumara Bobi Wine okuba echivulu nechikuwa. Watayo abantu bonanga bayitirivu munange abantu basinga bagambu tichasa nyisiza bebe kulu anti olabala byengo omukuru ekivura kikubye nakiteka wali wansi natekayo post ekolima wali eri ku Twitter heranga alaga nti ali bubi nnyo era muradde mu musabide ko ne baba singa batukoma sibo mugambo anti bagamye mbo alekera okola diversion ze olwo mutimu omubi gwali na olwo kubanga munne yamuyitako dane kintu nakwata banange sijja mwogera kambi kutu seko wanatenko meo. Omuyimbi ku weekend yasuze mu dwaliro enaggulu. Yazirise waka ngatabitegeera ne bamutwala enaggulu ne bamukebera buli kimu high blood pressure ne bakebera buli kimu ne nga tebala bandwadde. Nera omu ku timu ya bebe kulu yabadde ayogera ne manager w'omu gwe bayita Ronnie mu nkuwo n'abasawo ne bagamba omusajja ono alabika yalwadde obulwadde baita Bobi Wine syndrome. Naye era bagenze okizuula nga bwe bulwadde bwayina oluvannyuma lw'okulaba Bobi Wine ng'akubye O2 Arena n'agifa bakkula n'agizza eno n'agizza eri n'agizza eno ebintu ebyamulema nga naba NRM ne bamwegatta abantu 30 ne muteekako ne Diamond Platinum temusobola kukola Bobi Wine kye yakoze. Gagamero boss ali mudwaliro. Gagamero boss ali mudwaliro. Amaze emyaka 35 azimbe ennyumba etagwanga. Tewali na munnamawulire mu Uganda ina kifaananyi ky'omuyimbi ono mu nnyumba ye munda bw'efaanana. Kubanga batu gata inaamu na Ntebe. Naye ng'omuyimbi ono bamuwadde ssente z'omuli w'omusolo billions ne billions singa sawa za kakati e Uganda. Ya ine bizimbe bya manyi antoro nakorora lero twafunye mama wa pressure rando zanga ne wa kumugoberira esawa yonna wali eri eruzira ra kubanti ye munnange etayogera bigambo byabwe we muhera ngenda bamukutusa ko matsawo ato bulire ekibozi che ne ngatwera bilanti pressure bagena kumuzanga abiri mu mwenda omwezi guneno mukote ate munnange tulabe oba beiro banajimuwa oba tebajimuwe hera nga tusabambi buli kimu kitambule bulungi kanko tuseko mama wa pressure agambi bw'okuba mama we ate munange tweyongereyo nza bambi tamwalawo mugenzi nakabugo nga gwenzaalibwa n'omwami gwe bayita Ronald Mwena Mutebi owokubiri then nga omu ku bayimbi eyafa gwe bayita radio ne jjajja wange Mutesa jjajja Mutesa yandekera baasi z'Abaganda basi z'Abaganda paaka empya paaka enkadde then waliwo n'ebirala radio byeyangulira nga oil refinery Saudi Arabia oil refinery Kagadi then nato n'ennida ebiri ewa e Kagadi then chocolate cocoa company eri mu muguni Nigeria n'enowa Britain ne biscuit wa Britania byonna byange then ne kyeshira refinery Saudi Arabia then refinery Kagadi. You're going to test my wrath, I promise you. Tebanvumira kitange. Tebanvumira kitange. Bana mwe mumanyira ni mukozesa social media. Rama, you're the ugliest being I've seen in a filter.
Ocha po ocha nyo. Tona kutankuongele. Chile gaga wigi gaba namuandu. Namuandu nga tegu namuandu kukojao. Kojao te ya kwata. Kojao te ya kuzara momu ana. Anjaga lombudi. Kojao te ya kwata. Tutualomu ana kudieni. Wavayo nga wakojao. Kusika gaga wigi wigi. Mumpi ngechi gere chabalema. Kozi abasoga wabawa mmele. Abasoga wabawa mmele. Ateyo video jenakola genda ku end we otunulire. Nagamba you people temwagala tu insulting geba nena abantu. Nenga mwela bidenti bali na abantu bebatu sako buvune. Kadaga gola boya alina family yesebo. Abasoga abobovu mabali na abantu babwe. Mwalina mission ya mwengo ruvo kuvuma abantu mugenda vuma kabaka. Nze nemba gema nga buchari. Kaka unti sui nga baka tuwala. Ate ozengo mvuma nga nakutereka. Video zonna zonna zilina okuva ku video je watandikira ko okunvuma paka kwensemba kati ovayo legaga aga wigi wigi nelye bere limpinge chigere kya balema ajazunga mind you nyinzo okubanga ndi mu binyo ne atesagala nzijeyo kitawo kati mulete bya dala mu face kubambirina ekyo kulabirako checho akokeka fana nyiko kati manya I have details kugwe nyingi nyo okuva ku mwana asemba yo era ndoze chikache wa mwe mutyo bakojjawo bagenda bazala mu basistabo ebyo byonna bifaananyi mbiri n'okuva ne kukojjawo yakuzala noli kojjawo owe bukomansimbi muzeyi muzibe ngo jeko no wesi bifo namwe mwinayo muzeyi muzibe ate muli bayayi ate kati kandete information ya kubate nina nyingi kamba weko neno information tata wo agenda akwana kwane bali buli mukazi amuzaddemu. Echobera ongo chimanyi si chitufu. Wakoma musini ya tu emisomo jagana. Si chitufu. Nechi dala. Familia ya mweyo na yona muliba naku. Mulibavu, muli yao we mutyo we mutyo. That is why okwa tu obu sungu. Owandiba dobu wa familia yone depression. Ino chikuba abantu abalala. And you involve some people's tribes. Noda madini novuma. Noda kubantu novuma. No manila. I know tu ina depression. Na ye bisere bisinga buli muntu aine bya itabye bimuluma ku mutima. What you have to do, settle, relax, munange tambula n'obulamu buveo. Kuba buli omwa ina challenges mu bulamu. Negwe togenda kwata depression iza kojja okukwata, olw'okuba taata wa wasamba kazi ono noli muli bannaku temulina sente, obusungu obuteke ku tribe za banno. Obusungu obuteke ku bantu abalala. You have been insulting people. Wanu wavayo novuma wa mwini wa mami no mulangiro bwa malaya no muvumachi. Asinga kitawo ku bwa malaya bwakola ku buli mukazi gwazaddemu. Talina sente takulabiridde olina ebizibu byo. Uyobera na kojjawo maka yakuwasa kale ebizibu ato bikuba bantu balala. Nze nti jaka agaga wigi galingango muwemba gwa bi. Nechanzi jaka ebi ebimwa ebyakusaba talala ebyakusaba talala nge nyama y'empisa egaze. Andega kaga yuga. Mumpi awunya bi kijja kirega ebimwamwa mwe biyindo toddamu kumanyira and you cannot do toyina kyosobola kunkola you can't do anything to me kirabe ebiyindo nali nakuswama nze saba toswakola nange lutalo n'ogendo togenda ngoyina ayina nze mba nabaswama buza kukatsi yugi musiwufa awunya bi n'abalalala bakabinja kamojja kakasa gwe wawunya lwaki kiseka tannumbagana n'asirika. What a girl in your home are you?